Eno ebbaluwa kkooti y'ensi yonna gy'awandiikidde abaka okuva mu disitulikiti y'e Kasese ng'ebaanukula ku kwemulugunya kwe baakola ku busambattuko obwaliwo e Kasese. Abaka bano nga bakulembeddwamu omubaka wa disitulikiti y'e Kasese omukyala Winnie Kizza, basaba kkooti y'ensi yonna enoonyereze ku busambattuko obwafiiramu abantu abawerako n'abebyokwerinda bwe balumba olubiri lw'Omusinga. Mu be balumiriza mu busambattuko buno mulimu Pulezidenti wa Uganda Yoweri Museveni, omuduumizi w'ekibinja ekyamagye ekyokubiri Peter Lweru, n'akulira ebikwekweto mu poliisi Asumani Mujinyi. Twagala ab'abantu be tutuute mu mbuga z'amateeka bannyonnyole bantu bameka be batta, lwaki baabatta, ate lwaki baabatta mu ngeri eyo. Kino ekintu kkooti erina obuyinza obw'okukinoonyerezaako, ye kkooti y'amawanga gonna. Mu kiwandiiko NTV kyasobodde ofuna, abakulembeddemu okwemulugunya kuno bali abantu mukaaga era mulimu ababaka Winnie Kizza, William Nzoku, Robert Centenary, Atkins Katsabe, Harold Muhinda n'omuntu wa bulijjo Sunday Apollo. Eri ababaka bano ebbaluwa eraga nti okwemulugunya kwabwe kwafuniddwa kkooti y'ensi yonna era nga lino ddaala ddene mu kwabwe kwe baagala okukola. Ono gwe tutaddeyo mu misango gino Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, amateeka g'eggwanga gagamba nti ye is above the law. Kati bwe tuba tulina omusango gwaffe against Kaguta, tuguwaayo waani? Kaguta amateeka g'eggwanga nga gagamba nti talina kubeera mu kkooti zonna, naye ye ne kkooti y'amawanga gonna ye Kaguta yemuyita. Bano bagamba nti tewali agenda kubalemesa genda mu maaso n'okuwaaba era beetegefu okusisinkana kyonna ekinajja mu maaso gaabwe. Tugenzeeko ku musalaba, tugendeko olw'abantu baffe, naffe bwe tuliba tugenze balimanya nti bannakasese abakulembeze beewaayo olw'abantu baabwe. Y'omwogezi wa gavumenti Ofwono Opondo asikiridde ebikolwa bya bano era n'ategeeza nga bano batamanyi kye bakola era nga tebamanyi mitendera mituufu mwe balina okuyitira okuteekayo okwawa mu kkooti y'ensi yonna. Omuntu ow'amazima singa babadde bantu b'amazima naddala nga bakulembeze mu Uganda, bandiweereza Attorney General wa Uganda ne Solicitor General wa Uganda kkooti ey'omusango guno. Ono agamba nti yadde nga waliwo abantu abafiira mu butabanko e Kasese, tewaliwo nsobi yonna eyakolebwa amagye ne poliisi okuggyako okuzembera mu nteeko. Gavumenti yali etaasa eddembe lya munnayuganda ne independensi ya Uganda kubanga waliwo abantu abaakola enkambi zaabwe ne batandika okutraininga abantu, abaakola enkambi ez'amagye ne batandika okutta abapoliisi, abamagye n'abantu ababulijjo. Opondo agamba nti gavumenti terina kopi ku kiwandiiko ababaka kye batwalirako okwemulugunya kwabwe mu kkooti. Abantu abasoba mu 10 nga mulimu n'asirikale 16 be baafiira mu kulwanagana okwali e Kasese mu November 2016 amagye ne poliisi bwe byalumba olubiri lw'Omusinga. Swell Mugabi, NTV, Akawungeezi.